tuline naku tulina obulumi enyike obwenyamivu kutulabanga bamambala matai na makoti bafukide egwanga ekyambika bamwambala matai na makoti ngabera bidde omulimu panna Uganda gwe baba tumokola wabula bone bagenda kuyayanira bufo ne bagenda kuyayanira byanfuna ne bagala okutwala ekiwagu ne baleke enkota betwatandika nabo nga tumanyi tuluubirira okulwana olutalo okuwangula bawandukira mu kkubo bone balya kye balya ne balaba nti okulya kwabwe kubamalidde tebakyetaaga birala beerabira obulamu bw'abantu abafudde ku lw'olutabaalo luno beerabira bannayuganda abaggaliddwa mu makomera ku lw'olutabaalo luno beerabira bannayuganda abawambiddwa ne bakubwa bubi nnyo ne bayita mu buli mbeera yonna embi ku lw'olutabaalo luno beerabira obweyamo n'ebirayiro bye baakuba nga bayingira ekibiina nti tujja kufaafaagana ne nakyemalira mpaka kuwulira bubi bwe baatuukayo bo olwafuna ebifo mu kifo ky'okufaafaagana ne nakyemalira baafiiridde ku nakyemalira bangi abatuddemu olukwe kagenderere ng'omukadde akogga olw'ebyokubeera nti ebyenfuna bangi abatuliddemu olukwe ne beekobaana n'omutemu okumalawo obulamu bwa bannayuganda bangi abeekobaanye ne nakyemalira okuleetera bannayuganda okulya kakanja okutambulira mu mbeera ey'obulumi abaana baffe ne batuuka okuwaŋŋanguka kuno ne bagenda mu manga g'e Bulaaya mu Buwarabu okunoonya ekigulira magala eddiba abaana ne bakomawo nga batambulira ku mugongo ng'obwato abalala ne bakomawo nga balemadde ebyo bamwambala makooti n'amataayi baabeefuula ba intelekityo tebabiraba abaana ne bafa nga bayita mu mbeera ey'okubonaabona mu mawanga agatali gaabwe kubanga gavumenti eremereddwa obateerawo wano opportunity bwe banaatandikira lwakiri okutandikawo emirimu gyabwe buli mwaka oguyitawo tuwulira abaana batikkiddwa naye era buli mwaka abaana bafuluma eggwanga okugenda mu manga ga Buwarabu kituleeta obulumi kituleeta ennyiike kitukuba enjukwe bwe tuwulira ng'abantu abalina olwanirira abaana abo ate nabo beefaako bokka beerwanirira bokka bafiiririra mbuto ne beerabira omulamu omukulu ogwabaleeta nabwekityo buli wetufunawo opportunity ne gaapu ebaako okubuulirira kwe tukola tuba tuteekwa okukikola n'ojja olaba omuntu ow'ebitiibwa nga yenna anaabuukidde ddala ensonyi nga takyayagala kumanya biki binaamwogerwako n'omulaba ng'ayimiridde mu bantu abayitirivu nga yeegaana n'omulaba ng'akola obulimba mu lujjudde lw'abantu ne weewunya nti y'ono gwe baayogerako Simooni Peetero wa Bayibuli y'ono gwe baayogerako ow'enkoko nga tennakookolima twandibanga tuli wano naye nga tuli ku mulembe guli ogw'edda kambawo akatambi kano obaoliawo mbeeko kye mujjamu NUP Elemeddeko egamba nti Mpuga wakulekulira bwa Commissioner ebbaluwa yafulumye eri official kuva mu Parliament ng'egamba nti
NUP teina more authority kugoba Mpuga kuwa commissioner. Kuba bali bali inolu kweru abwe, nanita anit among. Sheikh Ashwar Fumulogi wedua, wetambu denai, unonye kugwe na inembera mwaite talinu unji, akulombere dua ojia kuterera. Tudingane movidi edako. Mbaga lanyo, mbere bulonji. Mda, mwina no usawozo ugolola bantwe tumba. Olobato olindati bulijjo bakukwatire mu kituli ng'olina ebitandu by'abanansi ofumisa oluwagi mu luwombo lw'ensi olina oluseko obutasupu emiliyoni bitaano mwezijira buno amaanyi gayogeza n'obusungu tumanyi gye buva si bubwe busungu bupangise bukuwesa butyo omwana wange obutwa lwaki okolera mu busungu obupangise nga bannayuganda bakwesiga by'otabangako nabyo bwali mululu gw'okulowooleza nti kakati ebimuli by'okuzika bye by'embaga tukuteekerateekera kubanga teriiyo munnayuganda yali alowooza abantu baali bamanyi nti his excellence Kyagulanyi bw'amala ne Mpuga wuuyo ateekeddwateekeddwa bulungi yavudde mu Buganda atambuza n'omwana mwana afuze emyaka 10 naye katumuwe munnabasaka naye abimalirizi bagala nnyo obuddeobudde kati katumu obuli ofiiso Pulezidenti Kyagulanyi ali mu gavumenti Prime Minister Mpuga atereho ekitiibwa alina diguli simanyi meka abadde nekineki katambuze tulabe byonna byonna byemberengeza mpulukirako e Masaka tubiziza ku mabbali tumuwadde essuubi yazirabiriri nayali yalumika na bimuli byakuzika ya maiti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kyaddusira bimuli byamabyalumbe tuteesetese lizilizi banquet roses flowers ebiwunya kalosa byonna byonna birireetebwa byonna tubiwe Mpuga tumugambe yoyoyoyo laba bwadduka n'ebyomugenzi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tukera ayagala tunnyonnyole seboma sayansi saye sente seboma sayansi ebitabo watwala byabwerere mwami masayansi otatwita baba tunadisonda yezaye sente wetondere bannayuganda tetukulinako obukyayi wadde tatuvumirirabo bonna abamulinako obukyayi naye azeeyo supu wa bannansi weyafumitamu oluseke mu luwombo ate agambe kuzanya paati yanadibanga nakwefula ayina bifetefete matu tukamanyika nadibanga kabeera mu nnyanja omwo ne kakola efujjo aye tuddakatemako ebiwaawo nze ndikobera nadibanga tuddakutemako ebiwaawo twenda kwono n'amaadi gaife anti kabomu kakuba omutyanga kakuba ettaka kakola katya kaleta kanadibanga kaba wamaadi omu kafuukula era kawulire mukajata tuddakusalako ebyo ebiwaawo nkabwine endakola bwanadibanga oidi babaire bakole ogwo ogwokwonoona mwe bali weyagambye nti agenda kulangirira ekiddamu azira kyajja kulangirira anaazinaakumba omuganda agamba nti takirambula asanga kidaala ekiki ekiwala ekyo abavubuka babangayo neyeetololawo bwanyumya kyali ekyo kyati twagala na banna ate muyitawo naye ebyo ebidaala biriwali supu bantu bali ku nkoko basika kyana kyange bwamadira kitundu kyotagambangako kyotakubangako oyinza okuba nti kikyo musogakuba nti takirambulira nga nakidaala yali mbaasa gye nesiga nga mwetereka ebyama byange eropu ebitaano tebyandikutengudde mmeme emyaka gyejawuliranga buli obuyimba fe twabuuliranga batugaba nti bakulu bannaffe bwe babuulira newaba ngaalinakikumi kangome taata ti Bobi newaba nga akuwa bwaloopu wandigumye taata ebyo ebitaano notabitwala mwami Mpuga watukoze bubi nnyo
Wetaga kukula wati kwe.